mukulike mu bulango bwa bakama baffe atera mwe bali nnyo okwenyweza ku Delta TV program esi Mwetuli ngabe nagaye mu ntandikwa kwa amannya Kasozi Samuel. Kasozi Samuel sinywera muntu wa bulijjo wabula ndi muntu analyst wa political analyst atera historical analyst atera nembera astrologist asinga temumanyi astrology ye muntu agoberere byentambula ye munyenye ndi munyenye chika chinoso necha yogwengula so ebimu ku bintu byenkola so esaba zineranza atudde wano kwongera okunnyonnyola kubibadde mu nomination za Uganda era fo kunnyonnyola ibadde mu kadulu ka America obulungi so okuva ko mu America tuze ko wano munyafe Uganda kubanga wano wetubera wano wetulwalira wano wetujja okufiira ate abaana baffe we bajja okubeera nolwekyo ka tugenda okuteeka nnyo emphasis ku kalulu ke Uganda wano ate naffe tusosowaze ekintu kyaffe tuleme okubeera nnyo ku by'abazungu kuba nabo ate baakola kino ennyo okutereeza ebizibu byaffe naffe bye twetaaga okutereeza wiiki eno ezatuusa ku Mande ensi yonna yabadde erindiridde nomination kino kyenjaga abantu basooka amanyi nga sinnagenda tekitegeeza nti n'omuntu kugenda wali kuwandiisa wabula nomination process omuntu gy'ovaamu okufuuka eyeesimbyewo ku kifo kyonna oba engeri gy'ova okufuuka candidate ku kifo kyonna ti mu mirimu basobola okuteekawo nomination abantu ab'enjawulo ne baapulayinga eyo yonna nomination naye kye twabaddeko kya nomination ey'okusunsulamu abagenda okwesimba okubwa pulezidenti nomination eno yatandika dda ku kutandika abantu okujjayo empapula abantu okugenda okuŋŋaanya emikono egyabakusemba nti tukkiriza omuntu ono gye yeesimbewo eyo yonna nomination tewabula kino ekyabaddewo ku lunaku lwa Mande n'olwokubiri mu politics tukiyita ballot access omuntu okufuna olukusa okubeera kalulu era essaawa eno buli eyabadde nominated n'atalabika ku kalulu muyinza olaba omuggo ate nga nange nkiwagira kuba yafuna olukusa okujja ku ng'electoral commission emu so ekyabadde ku Mande kyabadde ballot access so ballot access endo yakoleddwa nti etya electoral commission yageza ekyambogo ne hiring ekifo abantu ab'enjawulo ne bawa obudde ne bajja ng'era we mwakirabye tewabula twagala okwogerako kko ku bimu ebyalumidde ate n'ebimu achievement ezabaddewokko abantu bamanye nti tulina we tutuuse mu demokulaasi waffe oba ate tulina we tuddiridde tuweza tuuse olwokubiri twande tumaze okunominati nga bakandidati abawera 11 ku bano kwabaddeko Yoweri Kaguta Museveni asengera mu manye yasooka okubeera nominated ne kuddako Henry Tumukunde ng'ono yali boss wa ISO era yali aludde mu government na damu intelligence senga mu manye yuko mbisera Uganda ebatukubirako kobomu emyaka awe gy'ekyenda awo yali w'amaanyi nnyo y'omu kwabadde nominated ng'ono ye ali independent Dei na kudako gurigole mugisha muntu, ngerano na hii yaliko mudumizi wa maje. Okuvanga tu wakafa monsiko paka mchenda munaana awo. Yali mumaje nga ya mudumizi wa maje. So na hii yesimbe oku kadi ya manikiduange ya Alliance for National Transformation. So kuno kuogata naba lalanga John Katumba. Mwana mutomi ya kabili mwe na muamulaba. Kuogata no moche alomu kwetu ina ye kakalembe nansi. So na hii nabila nominated kuna kororo na kunirugwa. Nebitambula bulungi era namala president Museveni na meeting abantu be munyonyo nasoma manifesto ye onako olwokubiri na kujja kubera ko bakandidate abenjawulo asinga sijja bogera ku nyupu watu abalaba naye njaka okogera ko ka wali emphasis nga Kyagulanyi Robert oba Bobi Wine ononga ye yasokera ddala era bwe twagala okuteeka ka amaanyi twogere ko kawo ne Patrick Amuriat ono naye nga wa FDC songo ono ye yomu kubatuka mu mbeere enzibu enyete bangako kochi mu nomination ez'enjawo so awona abalala kuli kwali kabala abasinga wamanyi kabuleta na abalala bonna bali nominated ti mu process eno tugenda okwogera ko ku nkole eyakolebwamu na ddala polisi kubyaddirirawo nti olunaku olwo twafunako omuntu yali nominated nga yajjira na mu bigere byerere nga kivudde ku polisi yakera nesalake kitebe kya FDC nemulemesa okwaccessing ekitebe nasobola okutuuka ku nomination tujebazaaka o police tuno yatuyambako bulungi abantu bana ab'enjawulo nga Kyagulanyi mwalaba process nti yayita muzi bulungi nnyo okutuuka okuveewo okutuuka ku ki ewali nomination police neyambaka era ne tujiwa credit nti yali professional tinayiwe wajira obuzibu kyolufanywa lwabyo nga biwedde
so wano wewali katemba tichagulanyi n'abantu webaga oku meetinga kuchitebe chabwe okwogerako chenso minate eno constitutional right abantu aba inedeme tine president Museveni olaba olwava onagenda wa emunyonyo deno na yindi yaine tegeka yeyo so wano wewafu obuzunti polisi ya Ghana oineleoke nge erebi yago binane ekone moto kaye ne mujamu neryo ke mufuko kumwolekeza yo bamutwala so wano wewali ebibuzo byabantu nti ekintu ekyo kiri feya dala polisi yali ino kukola bwetyo so wano enjaga okukubira muko ku torch tulabe mu mateeka agafuga polisi nti polisi etwalibwa okuba nti no eri professional mu ngeri gyekolamu emirimu gyayo era tulina kye bayita crowd management polisi esomesebwa engeri y'okumanaginga crowd ti abantu amusinga bafa katugeze kiringa kisawe kya mpira abantu bafulumye waliwo abeekala kasa polisi eina kukola etya so kati mu situation yenu nti polisi omusango okusinga gwali kuyo ti wano yeyisa mu ngeri eteri professional ti wekibanga mwasobodde okumanaginga crowd ne muleeta omuntu ono olwokuba nti tuli mu kaseera ka kulonda ngate tukiza nti no buli muntu alina okuweebwa eddembe lye kyali badde feya nnyo singa baakwata kyagwe ne bamanaginga crowd eyo bulungi ne bamutuusa ku kitebe kye nayogerako eri abantu kuba mawanga gonna omuntu amala okuba nominated awaako kye bayita acceptance speech Donald Trump olwamala okukizibwa states ez'enjawulo era n'amuvuganya n'afaamu mu kalulu yawa acceptance speech tinze Donald Trump nzikiriza okukulembera Republican mu kalulu kano so ekiseera kyali kyetaagisa ne Kyagulanyi aweebweko chance agenda ayogereko eri abantu be ku kitebe kye awe speech nti mmaze okulondebwa then tunokinge ayogereko n'ebimu nguye byalaba lwaki aze ku kalulu ayogereko n'abantu be eri strategies zaasuubira okuteekawo so kino kyamugana so ekyo kye kimu ku bimu ebyalumira mu nomination zino byetutwala nti nno tebyali feya nti lwaki polisi yali eyina essaawa eyo o eddembe n'obusobozi okumukulembera atuuke mu kiki ku kitebe kye ayogereko eri abantu eddembe eryo kyali bati kisobola okuteekawo abantu feya n'ensi ne bagamba nti olaba abana abala abasobodde okukola bwe bati nabano ne bagende emunyoyo nabano ne bagende kyali badde kirungi so ekyo ekyo ekimu ku kyalumirako ku polisi kyenjagala okulagako k'abantu ku nominations n'ezaaliwo timukusoka credit twajiwa yasobola okumutambuza mu budde demokrasi n'akola ki n'agenda mu maaso kuba ekireetawo demokrasi ono kubanga waliwo competitiveness mu bukulembeze tinaye ekyaddirira oluvonyo kyekyakola obubi so ekyo ekimu ku kyenjagadde okwogerako ko ku nomination zino then ekirala njagala okwogerako ku nkola ya poliisi engeri gyekwatamu abantu tubadde Nigeria emyezi egiwedde gyonna tubadde mu kwekalakaasa olwa SARS Special Anti-Robbery Police Squad kyebadde ekola abantu mu Nigeria so mawanga agasinga twali badde tugezaako kendeza ku bintu gyemukoma okujja nga mukula emu bino byali kendedde nti poliisi amaanyi geekozesa tebatugamba mu kumanaginga abantu oba crowd management poliisi buli lw'oteekawo restrictions ennyingi n'oteekawo ne force kisobola okufuula ate abantu okubeera ki violent ennyo ti mu kiseera kino poliisi nga electoral commission emaze okunominatinga presidential candidate ngesaawa eyo property electoral commission yaba muwadde n'obukuumi poliisi yali badde ekirekerako abantu abakuumye be baawadde Kyagulanyi ne mu situation ng'eyo nti poliisi tebakkiriziganyizza kale yo de poliisi yoba yali ekirabye nti no tekijja kusoboka kugenda wali baddewo nga mediator kuba gyekimu ku mirimu gya poliisi ogigyeyina okukola deterrence mediation ejo na so polisi yali koze nga mediator nti ngeje bamuwadde abakuumi bano abakulira yogera ne Kyagulanyi tiatu wale twaga kino na kino na kino na kino ne bawa chance eyokwoge ne toko samanyi manji gagenze wala ne polisi yao ya behaviors and professional ne kosa amanyi manji nyo awatali mediation awatali kukoza sako ku mirimu emirayi jawe kwa polisi okola ne tejikozesa nokona bukonye motoka noko so ebintu ngebyo byebimu kubijja okuze egwanga lyaffe wanse nyoti che bulijjo che ngamba abantu democracy batugamba ekisewaka in progress ajja kulampola temne manga gali ga America balabanga challenges ne bajja basolvinga
Soka ti Uganda singa tuwade solo vinzecho. Tuwa wanda ati hivyo tibichi atu kanyanyo, ato mtu muskemu motoka mkolechi, wabula polisi yali wade sovolo kukua tempola abantu bano. Kuwechi saa chetulimu, ensi yone tunuli de Uganda. E tunuli de engeje tugendo kujita mu transition yeni ya kalu. Obeli muku chuo sabu kule embeze, obabu siga denga yububade, so ensi yone tunuli de. So, ewe imu kubiawa de umu nomination yibiaru mide, vietuja okugamatino bijino kuchu sivu wa muwe. Tunabanga tuneyongira yonyo mumaso. Demokrasi agende mumaso. Nga tufu dao nti yoyo nabi yari wa muhabi na basinja kuyongira konyo. Wabula bade kuwako vyo ya inachiwe cha yari wade chikole kwa. Botu watu uka. Nti wali wa techa diye cha singo kuwo. Nti wali wa kubawamu kuwa candidate na aba wakiziba hawe. Echitali chirunji nti. Mubi ofisi batu gamati taski ya singe ya society. Kwe kutransforming engeri okukulembeze je kuchukamu. Ti President Museveni bwe yagenda mu nsiko yakyusa okukulembeze ne muntu. So esa wenu twaibali tekyasobola kukyusa okukulembeze na muntu oba nali yanyi wabulanga tukukyusa ki n'akabulu. So bino bye bimu kubifuule gwanga okuva ku welibadde irabikirwako ng'eggwanga erina akalembereza akademokrasi ne lijisuula ate mu kye tuyita totalitarianism oba dictatorship kye tutaali agadde. Gwangali ya fekutu ukawa. Ti polisi we muanga muga nyomu. Toja genda wano. Mwani nonyeza we means ezo kuata muo mungtoyu. Ngata kutusibu wako gulabi. Polisi ya yine dembo kulete motoka na esika. E motoka yine mutusa weyagala. Na ye chikolo echo kufamu. Noko ne ndabiru wamu. Nemusika mwa bantu wala neba kubwa. Chikolo achichia munyo. Ti mosisti mungeno ya mungu chisera chino. Ngenseri kutesti. Okulaba baddala obukulembeze waliwo chance y'okubukyusa mu mirembe kiba kikolwa kikyamu nnyo. Twalaba abantu bangi abaalumizibwa so bwe tubikompeyalinga ne mawanga amalala tulabanga enkola eyo mawanga ga Afirika ekyalemeddeko mu bakulembeze eyeetaaga okukomekerezebwa. Bwe nkuzaako wane Tanzania okulonda okuba okwakabaayo nti kyama kya mapinduzi ebadde mu bukulembeze okuva 1977 era nga yetwala obukulembeze. Netujia, John Pombe Magufuli na kuatua mkulembeze. Na vilo mkulembeze ya yagali wenyo. Na yate webi yatu se mkufuganya. Na yate ila na yononeka. Tibili kumina musanfu. Tundu lisu muna mfuganya. Yate muruwa. Ngojeko kutema ofisi ze zaru mbibwa. Emi gojifu se ezanziba. So emi ntu ngebi. Biyemimu kubigeji nga maanga gafaga Afrika. Netuwa anga tuche alinyo. Wotura kulevi ya civilization. So chechumu kuchade mkabukano. So chitageza chiwa abantu kumayanti. Akabukano kagenda kuba weka choka amigo. Kakuruwana gana. So chance zezoku no nyaka lumu mirende. Nyaziba anga zikendede. So ebimu kuyade mu nomination. Ebenjo kuogela koko. Ti violence. Yasu se mchisa chino ya wadete yeta agisanyo. Wewa wo police. E inobu yi nzobo. Na yewe tudate mu ubuntu. Chande chieta isa kubana abalala bawele dua chansi yemu. Kwa tuwa labia abalala haba kule mbeza abesi mbyewo. Nga baba wagira webali kumbudo. So polisi yali fubye kuruwana kukole echo. Nemete ininga ufe ya nenseyo. So imu kubia wade mu nomination. But wafu deyo. Tunulia haba kule mbeza abenja ula haba deyo. Nti Uganda. Twafunye abalwa ni kule mbeza kati kumi nomu. Emi yake juwe deyo tuwa kawanga semogele ya janafuganya. Na abirani musebe nivari batono. Netujia tuka bili gumu nebajia ngabe yongera wa karuhanga wa ani. Netujia nga tuwe yongera wa presidential candidate ngabe yongera. Chitu wachifana nichi. Nti regimu. Nisa gina tino waluwe chevuze waku yyo. Mwachiba anga abantu wanji wafudeyo. Ngojeko kuya yani la change tino tulonde. Wabula wafudeyo kuchallenge ngobu kule embeze. Chitegeza waluwe chenja ulo. Echintu chino mawanga agasinga gonibi ofuzi jeviva David Diride. Beba singo kufune nyo bakandidati ya wanje nyo. So nafu wetu yingili dao. Sechi ganda sechibi, chila ganti abantu baina chance yeyo kuparticipate inga. Eredi ya dembe, wedidi. Bali ita passive franchise ne active. Tio mtu wa dembo kujani yesi imba wo, nafu naka. So Uganda chifteka koko step wemu maso nti, abantu bayongi doko weta nile vyo ufuzi. Na yate ne chitu dizamu kema ganti. Waliwe chiamu kubukule mbezi. Olaba abantu banji wafudeo kuyayana. Waliwe chiebuzibwa. So, chinotechiwa de Uganda yuko kuwena ni wakandidati ya banji. Ogeza ne Zimbabwe kulondo kwa Zimbabwe tuwa ina wakandidati. Bali basuka muabili muo mkaga. Bali ngabili msambu. Dena toko tunako ne Sri Lanka.
omwaka gwa 2019 bateeka okulonda ke kalulu akakyasinze obaka ballot paper okubaako bakandidate abangi kwaliko bakandidate asatu musanvu so ne Uganda tufunye asatu muwemu so kikulaga nti abantu bangi bayina ebyebuzibwa bingi ku regime bye baagala okukola ki okutuukira so ndandigambye nti gavumenti ezikuta obukulembeze zaali badde ziyamba abantu abo bonna ne mubaleetako mu system ne musobola okukozesa idea zaabwe ezo ze bazze nazo singa omu yenna aba akutta obukulembeze ne mukozesa ku idea z'abantu abo ekyokulabika onja kiku tino president eyalondeddwa kati mu America Biden vice president we Harris Kamala yamuvuganya n'amala nakkiriza mu December omwaka oguwedde n'avaamu n'alekera Biden kye yakola n'amuyita n'amufuula vice president so naye badde nsonga nti abakulembeze singa obukulembeze bunaaba bumaze okulondebwa omwaka ogujja tugezeeko nnyo abantu bano abasse n'ebirowoozo eby'enjawulo tugezeeko okubayutilizinga nabo tuleme kufiirwa birowoozo byabwe kyokugeza abantu abasinga bonna abeesimbyewo bazze ng'obuzibu bwabwe bulaba buli ku byanfuna bye bisinga okubeera mu manifesto yaabwe nambeera ya buntu deni n'abamu kwongera kutereza ku byabufuzi dembe lya buntu ti omwana omwe yabadde yasinze okubeera omuto sijja kumuyita mwana musajja mukulu naye kubona yalinga omwana John Katumba ye ku platform ye yabadde asinga kwogera kya mirimu and employment so olaba nti no singa odira idea ya John Katumba noja n'ogiteeka mu bibyongo maze okuwangula akalulu mu manifesto mu policy z'ogenda okola nogamba nti ekyaleeta omwana ono mukalulu kiki unemployment kitegeeza ojja kuba omugyeko platform gye bujja ate gy'anaddirako okuvuganya so ojja kuba osobodde okusolovinga ebizibu by'aba ali kuvuganyiza ate osobola okumusika n'abeera ng'asobola okukolera awamu naawe so kyekimu ku kyabadde omu ebirala ebyasigalidde byebyobulamu amasomero so bonna okutwalizaamu platform zaabwe zonna zetoloolera ku byanfuna so kikulaga nti waliwo weakness awo ku byenfuna kyekisinza okugyayo ennyo abantu ab'enjawulo okujja okuvuganya kino kyalabikiddwa mu kwogera kwa buli muntu ow'enjawulo abasinga bonna wawona omukyala yayogeddeko ku busoga nti abantu basanga bakola obulimu obutonotono yes ebyo byonna bikulaga byafuna kyekizibu ky'eggwanga lyaffe wano then ng'oggyeko ebyontu nja kutunuzaako ku platformu ey'omu ku baasinze okuteekawo ennyo enjawulo nti Kyagulanyi Robert ye bwe yazze yasuubizza bingi nnyo n'asuubiza okwongeza abasirikale well and good abasirikale ekintu ekyali badde kirungi nti be bakuume eggwanga wotwa embeera ze bayitamu embeera si nnungi nnyo so platform ye ku ye ekyo kyekisinga ebimu ku bikuta ku saidi ya military kyekimu ku kyeyali agadde okutereeza kirowoozo si kibi tidwa kuba nti obuzibu nga yugamenti ebyenfuna bifu mu ggwanga lyonna ti n'abalala sectors endala zijja kwetaaga okutereeza so eyo platform yadde simbi naye ngeri abakulembeze bano gye bazze boogeramukko nga bakulaga bayina obulumi ku mitima ku bintu ebiganya okutereera ekyo tujja tukitwala ekifaananyi ekyo nti kampeyini za leero nti abeesimbyewo abasinga ekisinza okuba balina obulumi ku mitima tojja kukigaana ekyo weekiri olwaki ti embeera enyize nnyo abantu nebaleetera emitima okukaluba nebaleetera emitima okwetamwa so ebyo byonna byebintu ebyetaaga okutereeza era abeesimbyewo bye balina okujja okwogerera ennyo mu bantu batulage ne bajja okubifuna then n'abasigaddewo bajje batulage wawe batuuse mu kubikolako abantu basobole okwesalirawo nga bali informed nga bategedde kye baagala so kyekyo kyekimu ku byenjawulo ebibaddewo ennyo nti platform z'abantu abeesimbyewo ezisinga zikiikirira abantu abalina obulumi ennyo okusinziira ku byenfuna ebitambula mu ggwanga abalala abalina obulumi okusinziira ku demokrasi bwe bamutambuzza ti abamu bamalibwako eddembe lyabwe so bye bisinze ennyo okubeera mu platform z'abantu bano era tusuubira bye bigenda okusinga okwetikka kampeyini zino era bye bijja okusazisaawo abantu ku ani gwe tugenda okuwa akalulu ani gwe tutagenda kuwa akalulu so bye bitontone byabadde mu nominations z'abakulembeze baffe katulinde ekigenda okuddirira mu maaso nti wabula kye twagala okusaba kyokka tugezeeko okutambuza eggwanga lino mu mirembe tugezeeko okuwa abantu bonna opportunity we kisaanidde tuleme kunyigiriza saidi zimu ate ndala zibeere n'emirembe bano we beekalakaasa bakubwe bano we beekalakaasa ekintu ekyo kijja kuleetera eggwanga lyaffe lino okudobonkana okutuuzayo mu we byali yadde nga tebisobola kuddamu kubanga kyekimu nga we byali
nti ato gundi ajja kudayo kuyekera munsiko tajja kola chi wabula nti abantu bajja kunonya we autu endala esitali kudayo munsiko kwata mundu singa bananyigirizibwe nnyo tukesako kuna nti tulwana okukyusa obukulembeze wakibanga kyekyetaagisiza mu ngeri eterimu kunyigiriza balala so bwensawo obubaka mu kalulu kano ketugendako so tujja kujja tugoberera bingi nnyo platform za buli omuntu abe idea ono zaalina ku education ono zaalina ku health ono zaalina ku tuabe n'ebirumidde ate mu campaign ebitali feya ebitasaanidde kuba mu campaign mu program za face gendo okuddako wetugenda okuteeka attention nnyo kalulu ke Uganda mwebale nnyo kumpuliza mwebale nnyo kwa Delta TV mwebale nnyo n'okugoberera bigenda mu nsi wano ne mawanga agasigadde nnyo tibijja tuletana fo okusobola okukompeya linga enkola kyezo ebyobufuzi ennungi za tulina okubeera nazo wano biriwa bye tulina okukendeezaako biriwa ebisaanidde n'ebitasaanidde bye tulina okulaba nti tugonjoola mu politics waffe kanti alina omukisa guno ntumireko ko nange yadde siri munnabyabufuzi naye nnina nange abannyumirako nja kutumirako olundi masanyaze Lugoba awo ayaga kukiikirira abantu b'e Lugoba baakazo kwa wachiso ku district so mwami omumulabirenga ddala kyolaba naffe abatulina ebyobufuzi tutuuka okumulabamu ku elementi akalungi so nja kusaba abekazo omwami ono mumulabirenga ddala ne maama Jofi yanayinja kumutumirako kansala ayaga kutukiikirira ku Nansana municipality era Lugoba so nayinja kumutumirako ko abantu bano tugezeko kuba tujja kukyusa ensi yaffe olwe tunalonda abakulembeza abalina ekigendererwa abalina dream titwagala ensi ebeere bw'eti tujije wano tujituuse wano tujja kusobola okukyusa ensi yaffe mwebale nnyo kwa Delta TV mweyongere nnyo ku programu zaffe n'okusubscribinga ku YouTube n'okweyongera okumanya ennyo ebisinga byonna byemwetaagako okumanya muyinza okutusindikirako comments zammwe tujja kubaddamu ebibuuzo ebyo sigadde ndi Kasozi Samuel bagaiza olunaku olulungi ekiro ekirungi ate ne process yonna ey'ebyokulonda etutambulira obulungi ffenna kyetusaba.